Naye era nga bwenzize mbagamba nti ekijjo kumalawo bino byonna kwe kulaba nti tweyungira wamu, twenyigira wamu mu kaweefube, to push for the federal system of governance openly. Atenda fena tuogerera wamu mu ddoboozi limu nti tetuddayo kulonda kw'abakulembeze omuli ekibiina kye tuvuganya nakyo nga kye kiyina all tools z'eggwanga. Tusabe referendum ate ng'etegekebwa a neutral organization nga United Nations. Naye bwe tunaabeera nga bwe tuwogera ng'abalala ate basambajja bye tuwogera kyokka nga tebatuwa kye tulina kukola, mbalayirira tujja kugwawo, tujja kusaanawo ng'abasirusiru. Yes, we shall perish as fools.